kimanya kingi Pawulo Showard of Prophecy Ministry ibaze mukama akukumi kuyita munaku lwonna era yabukeesezza ziba ssaawa 11 mu TV nga bulijjo balaba byali bigenda mu maaso mu kuwonda kwa Amerika si bibyo kuba nibira bingi bye twakuwonako ate nga tujja okwongera okulaba by'okuyiga ebiddako tujja kulaba ebigenda mu maaso entalo ne byonna bye tulaba bigenda mu maaso mu nsi ebyobufuzi bikwatagana bitya n'ekigambo kya Katonda kama yabyogerako oba nedda kale nsaba kimu okuumye nga awala pulogulaamu eno tubuulirwa kwa bamalayika basatu tusange mu kisabo kyakwe Kristo y'ekkumi n'ennya okunyirwa wa mukaaga oba kunyirwa 12 bigambo ebyo nawe biri osobola okubiraba mu kigambo kya Katonda naye ekibuuzo ekyebuuzibwa mukulu ga byo gamanyi ekikulu kya byonna bangi basoma Bayibuli naye owa ekigambo kyebatatuukako ekutegeera ekyo kye basoma kiripo kye yabuuza omulawe nti byosoma byo bitegeera oba obitegeera nga wetaaga okuyambibwa kale awe wali ekinyusa ekikulu mu kuyiga kwa buli muntu asoma Bayibuli okutegeera nti byasoma okumanya byasoma bitegeera oba tabitegeera ne wali ensonga enkulu awo katuyongereyo ekyokuyiga kino eno ekisa kya Katonda nja kutandika n'ebigambo biri mu kisabo kya Petero ekyokubiri esula esooka kunyirwa 19 okutuukira ddala kunyirwa 20 Bayibuli yogera ebigambo bino you have also a more sure word of prophecy ekigambo era nate ekisinga obukulu ennyo ekikakafu eky'obunabbi where unto ye do well omukola bulungi nnyo that ye take heed okukiwuliriza as unto a light that shineth in a darker place nga etabaza yakira mu kifo kizikiza until the red dawn is obudde bulikya and the day star arise in your hearts omunyenyekeesa obudde neyaka mitima gyammwe mundi oguwedde nalako nalagako mezayanic video ya Donald Trump ono eyalidde entebe ya Amerika omulundi ogwokubiri amwogeddeko bingi nnyo abala twala bannabbi nga mwogerako nga bagenda okuba nga last president fuga Amerika omulala namwogerako nga yogerako bagenda nga kyusakyusa ebintu bingi mu Amerika nakola enkyukakyuka y'omugundo bangi bamwinamu essuubi obufunze aye nkubeera nemu essuubi mu Trump ddala ayinamu essuubi naye mazayanic video gye twakolako yagamba nti mukama yamusindika okutaasa ensi zena attributes za Yesu ziyaweebwa nga ali mu nsi muno oba abannabbi ze bamwogerako okulaba ng'ataasa ensi baazimuwa bamuyita Mesaya shepherd to mankind n'ebira bingi nnyo bwe bamapulayingako ng'alaga kikyali so bangi mwinamu essuubi balaba bagenda kyusa bingi naye nga tujja okulaba mu maaso eyo Amerika era program kwetambulira ena agenda kwetambulira pesola gitataganya gikyusa kyebasetinga kirina okutambula so atulabe Trump anakituukiza takituukize nga bagula bifo nga tanabe etuukiza obanga bituuki nga tanakulayira mbabulire programu y'omusajja ono wegenda okubeera bangi babuzaabuziddwa bangi batwaliddwa n'ebigambo ebyogerwa naye tujja kulaba ekituufu kyekiriwa kozi mukama agambye nti tulina ekigambo ekikakafu eky'obunnabbi bwe tubasoma Bayibuli tubanga tulaba bigenda maaso mu nsi tyokwasa ekigambo kya Katonda obunnabbi kintu kikulu nnyo mukama yatuwa blueprint njagitana blueprint eyo ebigenda okubeerawo ensi gyeva weeri neweeraga wetuba tuyongeddeyo kamale kyali kwa kino eno gira maaso n'agamba nyirirwa 20 sobe 19 20 n'agamba knowing this first thing atumanyi kintu okusookera ddala that no prophecy of the scripture tewali bunnabbi bw'ebyawandiikibwa is of any private interpretation nga okunyonyera kwago kwa kyama which means buli ekiri mu kigambo kya Katonda tuli qualified okitegeera twali kintu kyonna kyonna kiri mu kigambo kya Katonda nga kiri hidden nga kyama tekirina kumanyibwa amakulu nga tekirina kutegeerekeka mu Bayibuli tekiriimu bwe mukama kyeyawandiisa mu kitabo kye ekitukuvu Bayibuli it is essential to be understood and God designed that all should understand his word
That's why you want to get to Bochino. Nagar Sam Moyakobo, Nagama, whatever we become magazine. A second term, a Yamu, a Yaku, So, a magazine got to Wewa, Utuga Saba, the one which I could say a queen, Nisat, Ugakuka Mukaga. A guarantee I am a guest about it. They take a very van, a very cartoon. Nay, I got my name against a wisdom from above. Chua Suleimani ya gamba katonda. Ni mpama gezi uroku lembira bantu wano. Mbufu wevu chiu. Ukama na mungama. Ntofune mwa gezi goka. Ino bugaga. Uchaku bufuna. Ila Suleimani ya limusajia bugaga. Atusakati sume kwa Isaya na mukaga. Onyiriri. Uro muenda. Remember the former things of old. Did you can begin to be da? Iliaita. For I am God. Kwanga zendi katonda. And there is none else. Yati limulala. I am God. Ndi katonda. And there is none like me. Yafanana. Ye katonda. Eyaliwo aliwera alibawo. Teri yamufanana. Teri yamwenkana. Ngira masona agamba bigambo bineno. Declaring the end from the beginning. Nange kubera okuva ku lubereberye. And from ancient times the things that are not yet done. Ebintu ebyedda. We said ebyedda. Ebintu ebitannakolebwa. Saying ngamba. My counsel shall stand. Kutesa wakujia kuimida. And I will do all my pleasure. Ranja kula chona chona chenja gala. So we choke gala mechigina maso. Mkama ya gaba ya gama. Chigina vila wechiti. Chijoku vila. Mkama ya tusasa ya tiyatu wa bajibuli. Yitubi kuli yetu lage. Chigina maso monsi. Nesea niki video. Mujijukira. Ndo tajigi. Ujidatinyo ya kawonzi wana kaga. Ni mwalimu vinji nyo. Vinji nyo Trump. Evi aligira kutrump. Katulize katono nyo katwe yungira. In 1946, God looked down on his planned paradise and said, I need a caretaker, so God gave us Trump. Mundo msajoyo, mjuke mamali, mundo guwede, sige na kuwati zayone, mwale kutimbe katononyo, mwale mamali, msajoyo ya gama, Trump is the last president. Mwizo kulia mka odi ya katononyo, avidi, sorry. Trump is the last president. Trump is the last president, watu wa yogira. Netanyahu is the last prime minister to pass the scepter, da mezaya. Tuwala wa mezaya ni ki, video ya Trump weno, traba ngawamula anga kone yoyo, mama ligunga tuogede, ni mbalaga, ni Netanyahu, nga ba, elana binerabi ya mugamba, ya geno kusembe yo, awe septa tuda mezaya, na mugamba yangu yeko, kukuja kwa masia, na yema tujukira, nti, Bible ya gambi, mbagami, nti Yesu Kristo ya masia ya subizibwa, tulabanga ni Trump wa itiwa masia, katula tuna kumusina agama, nti, yetaga caretaker, natural Trump. Bwagamba. God said, I need somebody willing to get up before dawn. Nagamba nti njaga muntu ali lwedde okuzuku kanga budde tebunda wakucha. Yuki before the dawn, wamazo dde okuchira ba. Ya pete echoku yistura esoko nyilo kumina muenda. Na natune chikambe chikakafu echoku nabbi. Kukula unjo kuchima nyechu. Yuki tewazi ya kila bichifashi chizikiza. Until the dead dawn, kutusa budde vulicha. So, bagala he should act before the dead dawn. But who commissioned him, Trump, to act before the dead dawn. Is it the living God? By their fruits they shall know them. And remember, America is plays a big role in the closing scenes of this earth's history. America is a role in the new we are 5 years in before the killer. So, to be a Kuliman, the president of Tula Konga, you and Jawulum, we are going to call a no. By an apport, William Kuata and Bulida, the Walia in a Vivi and Jawulu. Rabandoza. So wouldn't that be Buneno? Utuwa kwa kwa waso maraika soko kwa ino kusatu. Bubu nabi uchawa chaku wikuti sura ya kuminanya. Kwa kunyoro mkaka paku njiri. Kuminabili. Mbula ganti. Ichisera. Chetulimu. Chaku zanya. This country work all day. Aga fixi nye sako wuna kula. Wuna. Fight the Marxists. Eat supper. Alie. Chijuro mjukile masia. Alie chijuro chisembe yunga gendo kolo mlimu gwe. Makuru wagendo kutabala na manyige chizikiza ne Trump agendo kujia sapa then agendo kutula kuontebe azanyirolo jivamu tumokola wabona Amerika nga wala besoro yukutimbe inama yemba bini nga gumana kuendiga mkwese kuminesatu yugira na yugira ngogusota na ye this is America insoro yava mutaka itava mazi wa mchufe yafa mchufe chitali mubantu kubanga mutaka shigiza wantu wa wirele ewe ulame nsolo nga baibiga nsolo nefa mazi ayugira kusolo
eyasituka okuva mu bantu populated area tungereyo. God said, I need somebody who will be strong and courageous, who will not be afraid or terrified of the wolves when they attack. A man who... Nabagamba, Trump mulaba ndozange jayogeramu nenge ja Biden baga mutwali strong. America Trump tafayo. Ate musajja azanye ekintu kye smart. Abantu baloza nti munu ali kulwabwe. Navubira buli kinomugola banga. Climate change yabivumiridde utambi sin obudde bwe sin nani avuide ya climate change bikibina na vaccinations azatakinga abantu kibagala okuwuliriza kibakolera which is good naye really daladala ali genuine cares for the flock a shepherd to mankind who won't ever leave nor forsake them. I need egabi yagedde mbiwulidde shepherd to mankind atagenda kubera kubaleka obo kubavira udi bigambo bino bigambo Yesu Kristo byandwa dali byali applicable ye him ili hotra the most diligent worker to follow the path and remain strong in faith agenda okutambula agobere kubo asiganga munyevu mukukiriza atuze tulabe kubo elyo yali kwatibwa ko mu edi bisatu abimu ku mu edi bisatu abimu ku edi bade kawo sandero ne nyiro yali asayininga yakikolera kyogera mungi and know the belief of God and know the belief of God Mwenye birifu ya Katonda na ye umami ono uliza birifu ya Katonda jagendo kumanya. Fight the system all day. Arwanyise system. System na wakaya constitution ya Amerika. Kena jiru wanyisa wako. Wanga ya kuchusi. Wangina balaga masa au. How is going to change the constitution? Mujukile kapati kanuke mba gambi. Masa au. Inabajukiza. Ngankatuseko. Iti agenda kufighting a system the whole day. Oli andoza you first fight the system the world the world nduka ku area yongenda kwa guli andika this the system jageno ku okugira okusiza kubiga bintu bino kusoma ko and finish a hard week's work by amalize emlimwe emizibwe jenna ku mukaga attending church on Sunday by attending church on Sunday by aso kuberanga agenda ku kanisa unakula Sunday week ya Sunday zinote sabbath niko agenda kwa attending attending church on Sunday by attending church on Sunday mudde chigambe cho naye jagaba jikizonga tuyongera yo mukama yakole simu na kumukaga romu sampo na umula manya musajjo tabweleza Katonda Bible yegamba na kumukaga mukoyongo romu sampo muumule na kumukaga zenaku mukama zeteka ho za wiki kole mwe mirimu jafi. Na ye, ulo msambu tumule, unako ulo msambu ye, unako ulo Saturday, umu ito ulo mkaga. Kakati zo ye, uwe babaze, ulo mkaga lwa gendo kuma kukola. Au mwule ku Sunday. Ni Sunday si unako wa mkama. Ani mkama wa Sunday, is the Pope. 321 AD. Tuwa kabati kwa eko Sabbath, wakiza wakula vya Kevin Chiju, na vya agamati ya avumilida. Ajenda sabiza kuteka wa Sunday. The same way, YouTube demo video ngaba ogera ngena kula nsa system au mule ku Sunday yesaninga na a day of prayer 2015 msaye che cha semba yo msaye che cha semba yo kufuga yesaninga a day of prayer and it will be on Sunday what we ogera tanjukira naga sinjukira chiro dio cha semba yo kwale bwana yiba debanga dene nyo so musajjo no akute mind ya bantu a control is etigira yaba bazali dabantu kumitwe ngabaloza nti he has something different kuleta ne apuru atwala maso ajira zabano eba gadde nyaza nyi kitu chinga kiri smart bachi baloze tuloze nti ana chali de cheja ulo no system yemu jagena kutambuza tuloza nti agena kuchusa mu so Sunday atika obuteke wabantu eresi bwamu kiti wabantu olwamanyi gabantu katu jyo kula maso awo asa abantu Satan ufunze. I just want to thank you all for being with us today because we're going to be signing a day of prayer and that'll be on Sunday. It'll be a very special day and I don't know when this was done last, but it's been a long time ago. Is that a correct statement? It's been a long time ago. So I'm going to sign it and then a few of the folks will say a few words. Ndiyo kwa sana ndiyo kwa ya wea saini inga. Ndiyo kwa sana ndiyo kwa ya wea saini inga.
I got to be on Sunday. It has been a longer day. You were signed a long time ago, and the long time ago is 321 AD. Nga ba damu ne ba constructing ekibumbe cha ekibumbe cha Constantino onsante tujukira ye yakola olole ne nnyo kulabanga achusa Christian to kulabanga e adoptinga eingiza obusamize okuba okubatiza ne kuva okwo kunyika yasiga mazi mukyenyi byatandika kumusajja oyo ya gata kwisaita ni paganism na biyingiza na kwisa influence yensimbi nebi na biyalina na so kulaba nga influence nga kwendeze kanisa bisele bi kanisa ya chari kumisijigwa batume na inge geno kugwa paul ya leo gede kuru already ndi chima chubunye mwenye kakano wechili chikola ni hawa zizo kutu salibi kuko mwano okonona kwa ya gira kwa man of sin this is the purpose the son of perdition mwano okuzikirida wala bandoza agendo kukumizo kusimu kato okuwenka nakane katonda tuimu ya kalu ya katonda ya geti ya katonda. That is the purpose. This purpose is in what we call it. Only power. Not going to call it. We are going to have a good time. We are going to. So the same agenda. We are going to have a good Trump. We are going to have a good time. We are going to have a mass program. The purpose. The AIDS. You can even have a good time. Those who control. So he has come. As the Pope. As Pope, Pope Francis. You get a Jesuit, you get a Jesuit, you get a Jesuit behind it. My big gang, I tell you, open it, Fuga, Wamunga Lava, Baba Kotako Tessivan to Babu, Nikati Avudeo, Trump, you was such a Gagaba Nagag. Our owning of Gagam Monsimunen, with Fabian Jaulo. Neighbors about Bakulabes are present in a Nikati Yikini, you take a wound, I afuge. Nay, Aristimatim Gemuzazania, very, very smart. Atanyo wa gendo kumutegira, bajate gira nga chiri too late. Ningi ya giza wako balaga, wako zuka, jaku zuka. Vaccines, jabila wako na esi mfidi yeno, kuwanga kade tuina katono, na ye, yemu kwa jende zoke, kende zoku wenjibu wa antuzo tuchile wako, vaccination is medical system, medication, pharmacy, means socially, pharmaceutical. Maybe a vingi nyo tuja kuida wako waneno. Tumanye akabi insike tudemu na yuko limu. Gwayataya gara kuzuku kakatu yungire yu. Lockdowns, the program is agenda zewa planning of 15 million cities. Kula nga mantua galida. Baba limiting movements to control for the total control. Pigi nye vigena maso. Nenga agenda za kula mangu mbamari wake dembeli. Gawa ino kubena. Nenga chibaga chiba to control. Wala wateka ama teka aga soko la angajia wengkola ya katone ntufu. Atekewe nkwa zaabwe. Izifu de kumulamu wa iza setani. Mchambalo chokola angabagala kuyamba ansi. Akabike elimu. Nenga vina wina vili programmed and planned. Kala wumundo kuwede. Dani Sulemu Sanfu. Kufa kunye yo soka. Kwa sumi stole yu. Mkama angalaga na Bukaduneza. Sole nga uwe wawo. Angalaga Danieli. Vigenda. Mkama angalaga Danieli. Vigenda okubao. Mubilo evijia maso. Yamulage ensolo zine nya ezakuntya ku nyanja nene ndende yagamba nenda ba ensolo nya empeo za maduka ku nyanja enene nenda ensolo nya gaziva mazi zitafana gana zali za njawulo ya soka alinga mpologoma nebi watu bibiri rwaka dingira baita mu funze bigambo ineno na nyina dai kemuja gena musomedda ne sulye musanfu mpologoma yani bi watu bibiri ibi watu itegeza speed enso chegeza wakala kamuja gena musome sulye inena ebigambo bibiri listed yao. Ensolo, ebiwa watu ya speed wangu, then, wantula wakaba kaduna wakaduneza ngeji wako sa speed ya ukula wanga, ukubaisi ya hii ino jitu wala mbusibe. Ne, ensolo ya soka, yali nga empologoma ya, that's Babylon. Chumbe cha fachiria yotujua ukula wako, wale umte kwa zaabu, na wakaduneza cha yoyele sebuwa, niya likia nyo kuchitanda china atagina makuru gacho na ya galo kutaba gizi paka mkama wa yasipi kwa dani lechama che na lagana wakaduneza choto cha yalota cha yaliyela vide na mwana makuru gacho nga dani liwa viwana habibu nene wakaduneza na mga maika waka gole mtu kwa zabu wale kudi waka waka buwa singa wa feza
atobola buliddako obwekikomo onobola buliddako nga bwakyuma nokaneza kwe kuwakana nayagala okubanga yafuga emirembe gyonna n'ateekawo obwakabaka obwe empire nga n'abumba ekibumbe nga kya feeza yekka ng'omutwe gwe bwe gwali n'agamba nti agiyewo akufuka tagenda kuvaawo n'alagira basinze wali musajja Saddraki, Misaki ne Abedunego nga abagamba basinze ekibumbe ne bagaana okuvunama. The same way the image is shaping. The church and the state are making an image to the beast. Makanisa, a kanisa ni singa biyegasa mu intergest council of Uganda, the council of churches, they are shaping the image to the beast. Era kifaananyi kino kigenda kuba kyogere kisise bonna abagaana okusinza obwa papa ogondera enkola zaabwe agenda kuba tuzira zishepinga church and the state. America egeza kugala banga egatta church and the state. Trump yagamba bumusibiddeko olukoba yagamba nti agenda kumeka sure okulaba nga kanisa ebeera ne power mu bufuzi bwe n'ekyakyo kuba ne power. This is giving power to the papacy. As Revelation 13 tells us and Revelation 17, these have the same mind. They are going to give their power to the beast. That beast is papacy. They are girako, you know, controlling insane. So, njaka tutegire bigambo tu birowozeko. Bano bagenda kuwewaayo eri okufuga okw'ensolo. Ne Dani yagambye empaya onyeza amatu ku nyanja ennene n'alaba ensolo nnya yasooka alinga empologoma. Yalina ebiwaatiro bibiri, ebiwaatiro byayo n'ebimanyibwako after neeba omutima ng'ogw'omuntu n'ebimanya ku magulu abiri ng'omuntu neeba omutima ng'ogw'omuntu. Obunnabbi buno bwatuukirira okufuga kw'omwana mulenzi ayitibwa Belusaza mutabani wa Nebukadduneeza bwe yalekawo eyaddira Namulondo eyasikira entebe ya Nebukadduneeza okwa Nebukadduneeza agenda okufa nga azukkiriza Katonda naye Mukama alagogwa kwa empire ya Babuloni. Ensi eno emala okufuna omutima ng'ogw'omuntu tulaba kyekyaddako. Tulaba ensolo eyokubiri eringa eyalinga eddubu yalina embiri zisatu mu kamwa kaayo. Manga agali asatu agali gakulowaka kabwensi lwaki mbirizi n'esatu empire yaddako yali eyitibwa Medes and Persians oba Medes na Persia. Then empire eno yalina embiri zisatu mu kamwa kaayo amakulu manga asatu kwali Babuloni kwali Egypt ne Lydia. Gemanga asatu agaali gakola empire eno zoyo embiri zisatu mu kamwa k'ensolo eno. Medes and Persians yeddubu liri siro era tulabwaka buno nga bwe bateekinga obwaka wa Babuloni. Lisiro but determined and cruel eddubu ninga litwala waka empire ya Babuloni kiryakola lya basima mugale bakudaibati nga bakulose nga mugale bakikola mu kiro bagenda mudani yagenda okumalayo okulya kabaka obunnabbi amakulu gaabwo ne bawangula ne bamuggyako. So lisiro ninga liri determined and cruel eddubu tugenda ku waka bako obwokusatu wakako obwokusatu ewakabaka obuyitibwa obwa Medina Perus ensolo engoye y'emitwe ena Greece. Ensolo eno etegeeza Alexander Great tulaba nga ajja aovertakinga musajja omuvubuka ono yawana olutalo yana emyaka 28 weyawangulira obwakabaka bwa Medina Perus. Sulwaki akwesa engo omusajja ono alina amagye matono nnyo agaalwana okuwangula ate mu bbanga ettono nnyo nye omusajja ono obukodyo bwe yakozesa n'amagezi kujju speedi biwatira ebina tulaba nga omwakusajja namala okutuuka ekiseera n'afa bamuwanawaana n'anywa omwenge ne gumutta bajemeba n'abana yadividinga empire emirundi enagye gina emitwe ena gy'olaba kasanda twala eminabala nedividinga omuna twala north east west ne south ne batwala empire yensolo eno okuvamu emitwe ena gino gyetulaba Alexander Great nemaze okufa. So vuko nyawandi ngulanga wa myaka mito ate n'amajenga matono ate mu budde obumpi ennyo butali buwanvu nabanga maze okuvunika ababedi na Perusi. Otuda ku kibumbe ye bronze ye kikomo zaabu wa bei ne tasinga silver maanyi silver asinga ekikomo ebei neera kisinga maanyi wa bugumu ekikomo kisinga ekyuma ebei neera kisinga bugumu. Ensolo eno eyokuna yasembye okufuga ebbanga epanvu eno ensolo ye Roman Empire bwe yalinga efuga dani ngalaba ensolo yalina amayembe 10 yalya ennyama n'esambirira byasigawo n'ebigere byayo naye waliwo akayembe akagaluka akayembe kano akatono akalina amaaso ng'ag'omuntu ng'akalina n'akamwa kugera ebigambo ebikulu ne kavula ne Katonda
akayembe kaneno obosome kalatalisikiza kayiganya tukuva katonda kayiganya tukuva katonda okwela ekiseera n'ebiseera ekitundu kyekiseera gyemyaka 2016 akayembe kano kakonfesinga mu 2015 Papa Francis gwenyogerako yayogera on behalf of papas njogera ku Papa Francis njogera ku papas wa papa ya baka abakristaayo nga yetu wenda lwaki for the for persecuting Christians n'abayudaaya Jewish prejudice gye baalaga mu Europe ngawakozesa omusajja ayitibwa Hitler n'atimba abayudaaya. So akayembe kano kagolokka Roman Empire bagenda ngaenafuwa yali mu bisala bya Yesu. Yesu Kristo yasanga yefugira naye bwe yagenda ngaenafuwa Roman Empire yakutukamu amawanga 10 amawanga gana 10 ge mawanga ge olaba aga controllinga ne Bible gakayembe kano kale kasituka kakukula amayimba 3 yegaba mu kifo kyago kwene kamera nuna kayemba kamera mayembe gane 10 bwe kali kamera amayimba 3 gagwa ekyasula amayembe gana 3 kubanga gali gawakanye enkola zaako gagala okugondera enkola z'obwa papa okwali osogose vandos ne herald gana banya gali president gana kuzineno twagasigalawo amanga gabula kuli France okuli Portugal Switzerland okuli Italy okuli England okuli amanga gali musanvu Germany ni France amanga nasa amusanvu gowe gali erage manga agakonizing amanga ga Africa. That's why owulira sewa legamba nti baleta Bible okutufugirako eyo nkola sitaani yagiteeka kulanga avumaganya Bible baleta Bible etufuge batufuge batusobola tufugirako nga baagala fuuka bamansaazi baffe Bible gaba omuti abafuza abafuga mukama waffe ndibaleta Bible atutwalako obugagga waffe baleta Bible etwalako abantu waffe musire bale naye Bible sigwe sikyeri Bible yo byonna ebivumirira kati bano abasajja bakozesa Bible ne bagiramu nga akakookolo okumba n'okunyaga n'okutta abantu kyuba ndi papa era yeetonda olw'okuwagira slave trade Catholic Church yagiwagira kubanga jjukira amawanga gano akayembe nkamazogoloka that is purpose banagana amawanga 10 amawanga omusanvu agasigala ge mawanga agakolonizing ensi za Africa naye bajja nga balese interest za akayembe kano kyuba ndi abaminsani abasooka bajja kuwulira njiri y'ekereziya mu mawanga gaffe gano era gye baabunyisa ninga kasa papa seyibasindika nebakolonizing nebakontrolinga kyuvana nti amawanga gano getulimu amawanga gaffe aga Africa tewaliwo nsi etalina etali under papacy catholicism papa buli watuuka waalinya ekigere buli nsi emwaniza kabeere kati yabuwala bulwaki power eri gye yasetinga control egenda maaso ye Roman Empire eno bwe yagwa yakutukamu bitundu 10 kubanga yali corrupt kani setani na shaping ekintu upya pale mazoko abasoneka ekyokubiri genetero kugwa Paulo ngalagula kuwagoloka kwa papa bwe yagoloka papa se neekula mayemba 3 amanga ganasa lwagali kama zoku tukamu akaka bwayo nga bona fuye ngechali pagani Rome nijia mchambayo cha Rome nsomi neekula mayemba 3 ganero yagakulao yagajja kwa gawa kanya program za release amateka kuteka usande bichino na authority yayo kulanga ina power over the kings of the earth. So this Jesuits after izaje nezite teka bintu bino munkola batirimbula bakulemeza abagana okugonda kyobani America badde bagamba konga tandika ya America genda vuna mira obwa papa lwachi they are going to obey their agenda, they are going to obey their system kubanga bayi mal dojo bateke ntu genda kula masa mukama na otsobeseza ndachikanga tisina kugwayo. So system eno etambula eri programmed tegenda kuchuka Trump kwa ino kutambulira aba wakigeza kwa wakanyo wa papa wavudeu Magufuli wababa wakanya COVID bamuta Magufuli amago nagu mula bagacha kanga za adegabu mabazungu nika gacha naba kule mezi wacha afuga ya kuli manganti bavu mida bazungu jisi ama nchi mwagalo kuliriza umukule mezi na wabayo gedanga avumu mzungu ne obanga mwata kinga nyinga mzungu tamu kwa atanga ko just not he is a puppet amukolira ne wano kufesi wano kuundaba ya bantu baga ba convincing he is against the agenda ne behind the scenes zitambula ebisiya gamanga genja ulo hebewa ne Uganda baga mandi bigenda koma masa ingane teka na ye sila ngo musia zigoteka umu court of law nenga ate bigenda masa ebisiya
kati bino ebintu mwe mwagala okuwulira baagala owulire baagala okwogera byoyagala okuwulira ne Trump kyekimu mu programu zatambulirako avuma climate change kubanga byabulimba it's a hoax naye abivumirira vaccination abivumirira UN abyatakinga but behind the scene bebe bakamabe bakolera tugenda ku realities na system wensi kwetambulira so si bigamba bantu byebogera so si bantu bagamba kya a reality ku tuyongera yo that is the purpose akayimba akagoloka ye purpose ku bikweso ya 13 yensolo ya ine mitu musanvu na mayembe 10 bagaliko engule ge manga ge kugambe gane 10 njya kuyongera tulabe bigambo bino akwasibula 3 Mudani ile sura yo musambu umukazi yagira ko cyacha ku kweso ya 10 musambu ngakute ekikombe mu mukono gwe muri imizo yipita byo yo gwenze besure ku musambu yagena musumi bigambe yatude ku atura kumaza amangi abanza amangi be bantu omubona bi mene wota be bantu nyange nene yensi kwategeza impane zirwana nezi wangu ne tula mesole iyo kuna yali kuwero nyoloman empire yafuga paka o amanyi gayo nokubera nge yali kuwero byatu kandi bigina fu yati be nyini nyini corruption yali jijude eva maanga 10 aga itomaze okulaba so katudeko yagamba kubigenda masomo sina tinga mazo kulaba nsole zili nyazise mu bufunze lwakadde sina budde tugeza okulanga tugasta gato budde tulaba entale zirwanibwa ezigenda maso Bible yogera ku nsolo eyo usule 13 nsolo yaina amanyi somo omuliro okuva mu gulu n'okulaba omuliro maso g'abantu that is America tulaba enwana gyerwanamu tulaba entale zigenda maso mu Middle East Walabu tulaba entale ziwani wa Russia ne Ukraine tulaba entale ezo zigenda maso zikyayinda era America yezifandinga Trump yagamba agenda kukomya kereza funding y'entale ezo naye abalimba aina kubanga kyagenda okukola kyono kyona kira kigatta ku ntale kwa entale zeno mukama wazo ya controlling ensi mukama wazo ye mukwano gwa Trump mukama wazo yateka ku Trump ku ntebe that is the purpose system etambula butambu zibwetyo ero muti nene na following of fuzi bwa America n'engiri ya ensi yetambula mu yeye I know kwera convince it Trump yagenda okutwala ntebe eno e America yali chachili evident kubanga Republican deep we vako Republican yeddako singa Trump ya singa Biden yakoma omundu gwokubi yale kisoko kubanga yaddako neti basoa kuchusa muntu individual najja ali nafuga ngate ekibine kyo ekibaddeko Trump gundi Republican wevako gundi yeddako enabajite DP kakati bila na naba feda bufezi kana kalu just kuteka wa bugumu okwevuma vuma bugumu nenga de rio gundi agenda baba mazido teka omuntu gubagana ibaga kubalaga ndi kulonda kugenda maso namanga marago nda gakola okulonda kakokolo Palestine Israeli ibigenda maso mitsya kinene ntalo zirwanibwa kafungula nkete Papa Francis yakwe na calling for end to conflict in Israel and Gaza every war is a defeat kulabanga papa ageza okulabanga agamba nti entalo zikome kubanga buli utalo defeat kulemererwa ngayogera nti peace suffering ebera innocent people abafa entalo zi defeat agamba nti every war is a defeat let us pray that there be peace in Israel and in Palestine nejukira bwali bagamba nti ndiye hundi agenda kuwa sekutatu mezaya mezaya this is the Pope. Satani mufunze ne nga papa ye visible leader. Jukira bagala utawo nga luyinda. Baje ni kibaita peace. Nga waza gama di UN etekewe mirembe UN kibina cha papa. Ana mara kwa mundi oguwedde nga mukwali wali wo kutula okutula okukola ki okulaga world region nga bajogerako UN baga papa bere UN head of abe pop to be the head or to head UN for regions akwela UN kulama kwa madini ne UN ili corrupt tuyongere yo ntala gamba zimirire aye Bible yagambe etya mushabo chezeke sura yimu mwenda agamba in the 10th year in the month of 12th day agamba nti of the month the word of the Lord came unto me saying
kigambo kya Mukama kyanzijira nga kigamba Ezekiel ali omwenda gwe tuli olunyi lwa kubiri. Son of man, mwana w'omuntu, set thy face against Pharaoh, king of Egypt. Amaso tunuza obwenyi bwo eri Farao kabaka wa Misiri. Walaba ndowooza against kigeza nga obere mulabe we kankusena kigambo ekyo okumwolekeza amaaso kabaka wa Misiri. Jukira Misiri kitegeeza ensi prezidenti ebiri byakumubona buli bwayita obwakoma kati wetuwogera ku Farao. This is the purpose kubanga yakontrolinga Egypt, yakontrolinga ki ensi kwe tuli bakabaka b'ensi gwe bayinda naye. Kati Egypt y'ensi abantu esaidi etali ku bya Katonda nga batambula byabwe ng'ensi nga wetugamba nti tuli abantu bave mu nsi bajje eri Katonda bewali enkola ez'ensi badde saidi ya Katonda. Kati Egypt yayogerako and Pharaoh, this is the purpose, the king controlling and prophesy say against him omulagule ko ogamba ebyo ebyobulabe gyali and against all Egypt neri Misiri yenna buli ku nsi ne papa wayo agamba speak and say ogera ogambe that says the Lord bali bayogera Mukama, behold I am against thee laba ndi mulabe wo Mukama agamba Misiri yensi Pharaoh king of Egypt Mukama agamba ndi mulabe wo Farao papa kabaka wa Misiri, the great dragon that lies in the midst of his rivers. Kyogusote ogunene ogulase emigga gyayo emigayi mawanga ensi mwe tuli abantu populated areas. A dragon ye setani papa yendi beekwatudde ku bikweso ekumi apete sobe bakolinse ku bikweso ekumi n'esatu wewaawo entebe ogusole ewaawo ensole ne papasi amaanyi n'okufuga okungi agambye nti dragon eyibase emigga gyayo ye setani gwe twogerako, which has said agambye my river is mine own, nemigga gino gyange amakulu ndi ensi ajawuninga yiye, which he said my river is mine own gange and I have made it myself. Era njekoledde era zeyekolya migga gino amakulu ndi ye abantu bana baliwo bantu be product yiye. Tunjukira ko filimu sigera gibalaga olwakadde bali bagita Gods of Egypt. Omusajja yakyogerako ko yali twalaba Katonda yaliwo bajjajja abaana bali balwana babiri yali abeera migga ja kiddamu lwakadde naye japrize ku nsonga eyo okujikalifyinga agenda maaso naga olwokutaano and I will leave thee thrown into the wilderness, njakusula mu ddungu omutali migga matali kyali bantu mu kitabo kyakubikolibwa Mukama agamba okuteeka okusitaani agenda abeera mukomera eri okumala emyaka lukumi. Wilderness thee and all the fish of thy rivers, ebigagga by'emigga n'ebyennyanja byamu byagereka mu ddungu. Thou shalt fall upon the open fields, ogenda kugwa mukyererezi nga buli mwaka olaba. Thou shalt not be brought together nor gathered, ogenda kukuŋŋanyizibwa dde okomezebwa amakulu ogenda kuya disparate. I have given thee for meat the beasts, wadde eri ng'ennyama eri ebisolo of the field ebyensi and to the fowls of the heaven nebyo bbanga ebigwe mpozi lwawa nobunabbi lwapulenga ku papasi kubanga tulabanga Mukama ayita nyonyi okuli ennyama ennyingi after kusanyawo obwakabaka okutta babi ng'akomya omuntu ogwokuyinga dda atwala abantu mu bwakabaka okumala emyaka lukumi alekera akomewo. Tulabanga agamba nti mujje muli ennyama ennyingi ayite ennyonyi ez'omu bbanga emaaso n'agamba and all the inhabitants of Egypt shall know that I am the Lord. Bonna tula misi bajja kumanya nkazi Mukama, because they have been a staff of reed to the house of Israel. Amakulu gaki nti badde babulabe nnyo eri nyumba ya Isirayiri. Agenda maaso n'agamba badde balabe eri nyumba ya Isirayiri. Awo ndi onawakulu nnyo mujja kudde musomewo panooni Bayibuli egenda maaso n'egamba bino biwuliriza mu kitabo kya Isaya essuula ya esikumi na mulundi nyosoka pakula kuna n'agamba the burden of Egypt, omugugu wa Misiri, behold the Lord rideth upon the swift cloud, Mukama avuga ku kire ekyangu amangu, and shall come into Egypt, yaleja kujja mu Misiri yensi kwe tuli abooluganda abala programu eno, and the idols of Egypt n'ebifaananyi bya Misiri shall be moved at his presence, Mukama ng'ajja bigenda kujjibwa mu kifo kyabyo, and the heart of Egypt shall melt in the midst of it, n'omutima gwa Misiri gujja kusanuka wakati muyo. Application y'ebigambo bino yensi mwe tuli agenda maaso n'agamba Mukama ng'alumba Misiri
agema so na gamba jani kwe chidako onyiru dako lokubiri agamba and I will set the Egyptians against the Egyptians yakuleta amisi okunagana amasiba nabwe as he shall fight everyone against his brother elalu magina kunagana muganda we and everyone against his neighbor name walumana one name alwanene mulirwana we city against city chibuga kuchibuga and kingdom against kingdom no bakaka kulwanaga no bakabaka kama wati bwagamba lwachi wabisiri ensei wakanyiza katonda bwechi agenda kulete kubaleka beku balwanagani kechigena maso mumanga gafi isa chinuge tulabako Ukraine brother wa Russia bakubagana mazokula mushabu cha Isa yanotandikia isura ya mukaga niyo amwenda bible yagamba ntize mukama nange kumironga kuva kulubereberiye bino byayogirwa da neka tubiraba brother with brother bekuba Palestine Israeli Lebanon Gaza tulabige na maso Iran bekuba rwatuze mbufu wa Israeli ne bali abawalabu tulabanga tulababana ababiri nisimayiri imwane yagobebwa tulabani ne Isaka Ulizo gamandi Israeli mwayava, saidi ya Israeli. They were brothers. Nyare utulaba mchisa chineno. Israeli. Elio mchisa chino, siya Israeli yeye ntufu. Yato olimbi walimbi wanoroza ni Israeli, elio kakati. Elio Israeli ya soka, mkama jialonda. Ni Israeli elio, ndala. Ewana etambu za jina za kwa papa, angatu wala mundi uguwende. Bagina kuwana gana. Brother with brother. China, Taiwan. North Korea, South Korea. Chitula bichigena maso. Bujuna bichimunga wichayu gira wichitambula. So mkama gina maso ya gamba. Ati ya mana wakulwana wakulwana chichigeno kudako. Agena maso ya orunyiri urudako. Orunyiri wakusatu na gamba. And the spirit of Egypt shall fail. The ministry thereof. Ndiyo mwe kwa misi ugena kuyenje ukila wakati mwiyo. And I will destroy the council thereof. Ena gina kusanya ukutisa kwa misiri. Makulu ensi. Egenda kuwa mwamanyi kulianga esobeddwa mulabe genda maso abantu bali disparate mu Israeli ingirije kubamu amanga gana abawalabu che ingirije bayisamu now many people are disparate by troubled is abantu baba they crush little children nemba jukiza mu bigambo bino this is the purpose eri behind this battle njaba jukiza ko lwacho otawo lugenda maso lwa misi lwa olwa olwa eseno a Israeli ngekuba manga ganeno jukira Israeli kati entufu yavamu mu butaka bwayo ne sasana Israeli yo si eri entufu kati Israeli yo it is the Catholic Church in the under the guise of Israelites about the Jews Netanyahu ye muisiye muyudaya oligo tumanyiko wa Bible. Netanyahu ye muyudaya wa Catholic Church. Juki la yamalo kuwa Yerusa na magamba kondi ya Uislamu. Nga buko lukwa kusini. Babu teka o papasi ya buto onda. For the papasi wako kuangula Yerusa ya mejize mikono bajidize papa. Si dini kutimukama ya jiteka o. Chine chibina chato ndegu hao nga eje eduanyi. Zinga chiba gambi chigambi china wazi wa following program zinenu. Basi baba teka unge eje duanyi. Nema okubate kawo ne waisa mgiri yago nabi ne wako isa muhamadi. Khadija ya wala kakua Khadija leo kazi mkatuli chitotali. Ya famu chiko kuja kuzanya game weyo. Nwako adaga ne wana batali bagundi. Mkatuli chi. Kubu wala busidi ni guanga. Ila Ismaili. Mutawani wa Ibrahimu. Bwa malo kukwebwa kwa yeri mwana wa muzana. Yatani kwa gwanga abuwalabu abuwalabu abaso kabali liyo sabbath keepers kati wana wabandira abuwalabu ni wabu overtaking ni watani kwa bufu wabu silamu ni wabu bufu bufu yadanga wakwa nisa msaja muhammad nabali ima ndi wali yafunyo kubikuliwa kanibali shaping je elige ugena ya atakinga wa yudaya yutu wali ichibugi echo ni wate kamuno mutima ndi buli atali mukatulichi si mukristayo ilaba silamu buma nyinti wa mukatulichi wa mutufu aina kuwela muyuda, omukulisa yu mtufu, aina kwa mkatulichi. Hibia mabiji njilo tasua kubedi disclosing, ya niki unikanchi wabu ulile.
Kuna wano kuwa mba Yerusalemi, nga baso, nga uwaba tikatika, banabi babo. Najiza mikono je, nebajituwala, baga najiza mikono je kerezia. Babu ya reason why they crush even infants. Baba tawatayu kusasira. Catholic Church ni wani italo nyingi nyo, ndi wano kutuwala izira, kutuwala, okwendize chuga chabwe. Italo zongazugwa kutakanga, bayuda, angaba wala bubakuwa, boba luwanyi. Kibali Musa, kibaba kwa isa, baba kwa isa, baba kwa le, wani italo zaabwe, niwe wagula. Kati baba damu ni baba kwa hata bali mfuru control. Kati izira hili ekuba, they are punishing. Babonereza bawalabu uzanjira kubuka tulichi. They are paying their price. Nga Catholic Church by punishing abayudayo kugano juwa Yerusalemi gejeta kajuka baga new holy sites baga nojiba wakaniwa tinimbulia mubuwalaya nga kusonseja yitila Collins gas chambers ni babo ocha nifunga bali wa munyanja. Kwa ndi papa ya vieto no mundi guno guwede. Samu neno mpambu sima yuwa ene guwayo na kubali yu. Ewe natu wede yu. Kujio kugeza mundi guna dako. So. Kati. Echike na maso mumisiri. Mubuwalabu. Middle East. Ndwale ziruwa ni waka kati. Bapa ni shinga. Catholic Church pani shinga. After yato mazo kuranga papa gama ndi. Ndwale zifundikila na defeat. Agena ngako ule mirembe. Aga kumala take away mirembe. Nende yabeji wengina kujanga jimaze okusetinga, upanishinga wala bulibuwega upanishinga okwesa suza. Atene chelange take away order yayo ni order. Ukulanga, they get one man. He is the visible leader. Wengina kwa sepita afugen senu. One leader. Wengina ufuka na maimbe galia kumi. Kukwe sewe kuna musanzu. Aba kawake maange kumi ya gelio tewa mwami tundu kumi. Baba fundikenga kati ali mutoto kontu. Nibai bega baga figile sawe mwizi inga wiksi. Na kukumina tano. Wanawa. Wuna bizinga na kukumina tano. Mbaga misiri. Yigeno jitu kako. Baibu ye gambetia. Wemala ukuruwane talo zungazi. Mazo kutuka weti. Mazo kubanga wagira. Mulunyiri okuna. Kumina mwenda Isaya okuna na gamba. And the Egyptians. Will I give over. Nga mazo kuruwane talo zino. Brother and brother. Nga mazo kulaba. Mkama gandhi. Awa misi agenda bawa ayo. Into the hand of the cruel road. Eri mukama. Omukambwe. That is the devil Satan. Mukama nga jio mweyo kubandu. Aje nga yabuli dabantu wa jeme didobozi jie. Agenda kuwayo kule kensi mikono ja sitani. And a fierce king shall rule over them. Neka wako omukambwe. Agenda kuba fuga. That is the purpose. Says the Lord of hosts. Buwati wa yugena mukama weje. Is really pop the fierce king. Exactly. Utugene kone mudani sula yomuna na yinyabidi mwisadu wa gamba. And in the later time of their kingdom. Nimu bisele bisemba yevi waka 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 waneno. When the transgressors are come to the full. Nga ba obono njibatu ukiride. Vigena masu mwistubida bukono obono nifu. A king of fierce countenance and understanding the darker sentences shall stand up. Kabaka wamasa makambu. Kabaka mukambu. Atekile vigambe vye chama. Yipapa kutugende kwa limuwa. Yugende kwa mkumina muenda. Olo kuna agena kubafuga. So. King of fierce countenance. This is the purpose. So, even if you never get a maso, mukama yabitula gamu chigambuchi. World Economic Forum, Noah Kagama, hand over your sovereignty to the elite or die. Why you winza bo eliaba nagwano wabafa? Hila kulima nganti yesene inagi engejira ningamu beside. Kukwange engetambula kwa jela zubu katuli chitewali. So, bagambe, why you winza bo World Economic Forum? Kuma njibi winji wakoze, climate change. Nenga wana nabi teke bifake, bili planned, programmed, bufere wabwe. Bagali wayo wujiza buwa bafa. Agena maso na agamba. Musaje Netanyahu ya agambi vigambo ya ndiludilizi. Click of a button, you can bring down nations to their knees. With the click of a button, you can bring down nations to their knees. Benjamin Netanyahu, akwado wa papa, ila. Nga kati atukiza agenda ze entalo za lwana kakali mukisera kino watu wagambi kakali ali okunyiga button afukamiza mawanga wewe wagenda masonga malaye bigambo binene very rapidly if you so desire wabanga dalo yagala oso kuchikola and what it's what they are doing if you're willing to take the risks
nga oli mwati efu tefuno twala risks ezigenda okuvaamu ewali kintu kigenda maaso kibata planning nga kabasajja bano bulira wagenda maaso n'agamba buli system esobola okubeera nga eri hacked nabagambyeko ennyonyi omundi oguwedde Isirayiri mu tekinologiya eri waggulu nnyo ennyonyi gye yaketesa Iran Palestine nekisobola okukebera eyuyira mu futi emitwalo mu bbanga nekuba ebifaananyi mu nsi gye yagadde nga nesitegedde nti ebaddemu ennyonyi eyo omala okubikuba ebifaananyi nekwata n'amaloboozi nga bali mu kuteesa boogera so kyabadde agamba nti they can hack the systems bali wala nnyo tekinologiya kubanga afuga ensi gwe bakolera kuyo loodi gwe tugenda gwetulabye yesi gye baga okukwasa septa damula and that is the pope of Rome atulire ku ntebe ya sitaani in the actual sense baga kuwa septa eri sitaani yugira tulaba kristo yalina okutwala entebe okukulembera gwe tuyinza akulembere abantu be bo baga kugiwa sitaani akulembere ensi eno wetuli wea bagenda maaso n'agamba wuli ebigee ebiddako okunyiga epeesa bafusa ofukamiza amanga wulira ayogera ebigambo bino biwulirize gwe mugamba nti mununuzi wuya bwe yayogera ebigambo bino eno the same words Trump Obama yamugamba yayibuuza Obama nti buzibu we buliwo tugenda mu ntalo namugamba buzibu we buliwo nti North Korea kye kizibu wuya bagenda maaso namugamba naafuna essimu ng'egamba etyo and it was from him meaning his people they wanted to meet he said I have a red button on my desk I said ndi yayagala nti basinkane gundi Kim nasikuira Trump basinkane namugamba I have a red button under my desk nga gundi yamugamba Kim alina epeesa wansi w'entebe ye jukira nehejirenyehu yagambi by a clicking of one button can bring nations down on their knees then Trump nezikole yamugamba nti nina epeesa erimyufu wansi muntebe mu desiki yange nga batudde uya bamuddamu nagamba I have red button oluso nange ndirina Trump gwe yamuddamu wulira I have a red button also but mine's bigger than yours and mine works namugamba nti eryange eddene okusinga eryo ate eryange likola ola ekigambo ekyo eryange eddene okusinga eryo which means tiwakomoloza ntasobola lwana ntalo let me tell you the same agenda gye batambuza dewe gyagenda okulwanamu yonayona gyagenda okulwanamu agambye oba amugambye nti obanga gwogamba nti olina epeesa erimyufu wansi w'emmeeza yo n'agaze nina eryange ate eddene n'okukola likola Eddie Fernando. How you call them little rocket man? I said yeah, little rocket. I said little rocket man, you're going to burn in hell and it was a rough so rough that people were worried this is crazy. And I said, "Do you ever do anything else? Why don't you go take it easy and relax? Go to the beach. You have beautiful beach, nice beachfront property." You know, kiddingly. He said, "You're always building nuclear. Just relax. You don't have to do it." Yamugano kuzima nuclear nagama ngachaga nagadi agenda ku beach oyo ufune mu bisaba bidembe osanyuke mu ino byesonywe. So mubiwulidde ndowooza katuyongereyo amerika gyetuwogerako agenda yayo eriwa sijja malayo gyakuyiga bino nekambeko wentuuka omundi oguddako tujja okutandikira agamba Biden agamba there is going to be a new world order agenda kubawo tekateeka y'ensi empya muwulize ebigambo bino eno agamberawo a new world order wuliriza president Joe Biden said on Monday there would be a new world order established and led by the United States. Amerika egenda okubanga eridinga new world order eno. Mbabuulirako nze njogera bunnabbi sogera pokopoko w'abantu. Tukwasaganya obunnabbi ebigenda mu maaso mu nsi ate nga dabifiitinga. Wuya wagenda maaso n'agamba Amerika egenda okukulembera new world order eno. US will build a new world order. Biden bw'agamba Amerika egenda kuzimba new world order. Naye egizimbira ku basis ki? Egizimbira ku agenda purpose. Amerika wega na zimba new world order. Ani azimba new world order eno really tugenda kukyaba maaso awo. Mbagamba wa papa mwinzo gwaloza nti ndi mukongera. Lwaki nkyogera bwenti obunabbi bwe bwogera lwaki binange bwe kikatiriza. Purpose egenda okuzimba yezimba new world order mwenye lya Amerika. Wuliriza ekigambo ebigambo bino katulabe.
Biden amazo kugenda ndi bagenda kuzima ndi order. Biden, Pope Francis discuss Israel Gaza in a rare call. Bad discussing area Gaza ne Biden. Katuyengereyo. Wikuliwa kulavi gabi na msue kumisa lagamandi. Minyo kumi normal gamba. And I beheld another beast come up out of the earth. Yuki nsule ya soka. Yaine mtu msambuna membe kumi. Omgumu kumitujani kufumituwechu mde chokufa. Wapapa Napoleon inga abujaungu. Abu Malamani yatwala papa na Musa mu Bufaransa, papa Pius na Amani ni gamugwa na afira mukomera Napoleon na wa papa kubera okalisoni fulu chundo chokufa wa papa ne buzikira mu ka mu 1798 gwe afune chundo chokufa ngamazo fuka miaka 12 mu kaga wajagwera kawo ngabuti mlandu bakatonda Alaba ndoza, chuvaa mchao cha dani kubikuwe kubikuwe sula gamandi. Atuwa mbusiwe chukua nero kugena mbusiwe. Usule yukume za tuye njini kwa sumino kilida. Bati mba hantu wakatuonda, cheyo nyo nero. Unatima, hundi Napoleon ya buka kanya, mungu usambu mchenda munaana. Nebu damu neufune chundo, unafune chundo chukufa, bu damu neufune chuna. Mkumu ndamu wabili mungu enda, elamu niyo kutayimu za mune gafu mune gamba. The wound of many years has been healed. Kwa wapapa buze mungu langili dua. Nebebega nenda bensole yokubiri ya Amerika ngeba munsi and he had two horns like the lamb. Yana maimba yabiri nga omwana gwendiga. Nga omwana gwendiga. Kumina bina gamba. And he exercises all the power of the first beast before him. Neko zamanya genso yoruwelebiri ye maso gayo. And he causes the earth and them that dwell therein to worship the first beast. Neko zamanya neretira batula kunsoku senso yoruwelebiri ye. Whose deadly wound was healed. Chukunde chua ye chukufu echa wenye zebua. And he doeth great wonders. Nekola wone wa manye nyo. So that he maketh fire. Come down from heaven in the on the earth. In the sight of men. Netila. Nesomu lio kufa mguru. Maso gavant. Mbagamba ke insoleno. Ameriko kusomu lio kufa mguru. Yegeji wana mwetazengo nizola wa kutimbo ku. Ye kuba bomu, ye kuba mubange sika Amerika kase, ye kuba mani no flying zone, ye kase niya mubango kurwana nawe, utawo lweso nyue. Kubange wege na kufu Gaza. Mubanga iba master bayo, Bible gamenti, yeso mwile kuba mugulu, uwono kwa yakola maso gaba, kase niya mugulu, njira bomu njira usura kwa Nagasaki. Niwa kuba bomu, ni kakati, bazala na bana balima. Che yakola Libya, tuchidaba, namanga marageze ekola, kase wana, entalo wanuansini wanga, Bikalu biye mungeri nyangu ngulangi isanya obo sogemanya gayogira konti ensoleno igena kumala ewo bwinza bwayo ekozema nyingo papa gibwakola kati baga kote kaoni odi order batya mbukite kawo gena kwange isa order empi tabaddewo kumala kama to dembe lyabwe batonze mu dadde muyozo zira COVID 19 bamutekawo zi monkeypox zizo tuzira wawezili ndwade nyize zi poli bazifomingawo Reason, baga keneza kuhunjibu wa bantu chimwe chokubiri, baga kulanga controlling ensi, echala, ni medical industry baji kwe isanga tuya, kulanga badi mitinga kuhunjibu wa bantu. Papa di behind the scene, papa si, kala Amerika yeko langa tulu. Nangani wakila ngo kusota? Ensole ya vama ze ya soka. Nelimba wanaba tulua kumusimu yoku inenya, by the means of those miracles, wamanyi geri na Amerika enirimba tula kunsi which kubanga baka kubanga bavunama kubanga Amerika bagitia super power neno Putin bimuya akangaza they are playing their games bali chichimu batambula za agenda yemu they want to see how they can go through with their agenda nenga bala ganti bali mu battles naga netula abatula kusombya magori ya kolo wamanyi geri na maso byakola maso gensoro kwa papa na bwekolera emirimu jayo saying to them ngerega batula kunsi agamanti that they should make an image to the beast bakolera enso ekifananyi which had the wound by a sword and did live ene chundo chokufa ekyo ekitala ne manebera nam America ngegasa chacha ni setting up Trump wagamanti wakabaka bwe mukufuga kwe agenda kulabanga Christianity ebana amanyi mukufuga kwe kyageza ko gata chacha ni state kandi kapsala ko Nyinga wejo saa kumi na emu kutoka saa kumi na bii, uli Tuesday, unakolo kusatumu wiki, umita ulo kubidi. Nadamu, umundo kuna daku. Beda gulungi, uedaba.